But we are fortunate that Kibarama was traced. He was arrested recently in October in a place called Kakiri. And he's one of those that killed, is claimed to have killed police officers in Chiboga, Wakiso, and other places. Mu Buganda wano tulina olugero olugamba, kamwa kabi, kasasirwa ganga, amakulu mucho galiwa. Si kirungi kwagaliza muntu kabi naddala ng'oyogerera mu lujjudde lw'abantu. Kubanga akabi ako we kamutuukako gwasooka okusongebwamu olunwe. Mucho tuyigamu ki? Tikyandibadde nga kirungi nnyo okusengejja ku biki bye tugenda okwogera naddala mu lujjudde lw'abantu. Kyandadde kirungi nnyo okusengejja ku biki bye tugenda okwogera naddala mu lujjudde lw'abantu n'okulowooza ku biki ebinaavaamu oba kabaate ki akanaavaamu. Makulu k'olugero olwo. Ebyo ebigambo bye muwulidde bya mukyala Robina Nabbanja, Prime Minister w'eggwanga Uganda. Ebyo ebigambo yabyogera omwaka guno nga gutandika, I think bwe mba seerabidde bulungi. Omwaka guno nga gutandika. Olwa political excitement eyo, ne media excitement. Omukyala oyo nga lead of opposition afunvibidde ali ku lutalo olw'abannayuganda abazze babuzibwawo omuli John Bosco Kibalama, bamuzeeyi Damulira, ba abuka Wenja. Omukyala oyo mu lujjudde lwa kamera nkubo za paliyamendi nga kamera zimwegesa amaaso era munnamawulire omu yamwekaanya nnyo bwati ng'omukyala akutta olukalala lwa lisiti n'agamba oyo John Bosco Kibalama tumulina era be bamu ku baali emabega wa police stations ezajja zirumbibwa ez'enjawulo, police posts ez'enjawulo, era be batta abasirikale. Naye omusango gwajweteka ku Kibalama musango gwa 2022 oba nfuna bulungi naye ng'ono baamubuzaawo mu 2019 kyokka ebiseera ebyo mu 2019 bwe baatwalira John Bosco Kibalama oyo omukyala yali mu paliyamenti nga komishona mulamba Robina Nabbanja. Naye gw'oyinza okwebuuza teyasooka kulowooza nti omusitu gwe ŋŋenda okwogerako bino ebijejweteke ng'ate tebaamukwata mwaka guno oba mwaka gwedde 2022 yaakamala emyaka 3 talabikako. Naye ye yeyogera ne kamera n'emwetegezebwa n'akwata ne lisi naga oyo Kibalama John Bosco. Kakati olwaleero tubanja Kibalama John Bosco ne bannayuganda bonna abazze babuzibwawo. Mukyala Robina Nabbanja Nakimwero Flower Galo owesiyate UK, twagala Kibalama. Mukyala wa Kibalama yeetaaga bbaawe, abaana ba Kibalama beetaaga kitaabwe. Okiwuliriza, twagala John Bosco Kibalama. Olwaleero ojja kukitegeera era ojja kukimanya nti okubalaatira mu nnaku y'abannayuganda tekirina we kigenda batwala. Nkiddamu gye n'omuseveni w'anaabadduka in case nga Katonda alina w'abireese ajja kudduka na famire ye. Naye mmwe nkikakasa era ŋŋamba bannayuganda bana abantu muba recording buno obuvidiyo mubutereke. Gavumenti zikyuka naye emisango tegivunda. Olwaleero tetulina siga ddamuzi lyayisibwamu dda amaaso, tetulina ba bitongole bya kwerinda, tetulina we tuddukira. Naye mbakakasa ebintu bino bigende ku rekodi.
era ngenda kowola baganda baffe bwe tuli mu kulwanirira enkyukakyuka, bwe tuli mu kuteekako ettaffaali ku nkyukakyuka kuno, mbasaba olwaleero tudde emabega w'ababaka baffe aba opposition abataddewo embeera okulaba nga tubanja baganda baffe ababuzibwawo. Era tukozesa akakisa kano twetegereze nnyo buli kiisi mubaka wa paliyamenti, naddala abali mu NRM anaavaayo okukugira enteekateeka eziteekeddwawo abakulembeze baffe ku ludda lw'opposition okulaba nga babanja baganda baffe, nga bwe babadde bawanise emikono nga bagaanye okupuleyinga akatambi k'abaana abatulugunyizibwa ebitongole ebyokwerinda, naye nga kakimanyi kinnamatama, simanyi kinnyamatama ko kazannyiddwa. Abantu wano tubekkaanye, tubalikoodinge, tubakwate ku butambi, tubatereke mwaka yifuse bibeeremu. Olwaleero na Robina Nabbanja ojja kutubuulira ani ali mu kuwamba bannansi n'ababuzaawo. Kibalama waaba mufu, muleete omulambo gwa Kibalama n'amagumba ge, atiisita abaana be banaagalabanga kaawo. Kiyadi nnyo okubulwako omwana wo oba ne bamuttira eyo, naye nga tomanyi nti amalaalo gali wali eri, nga tomanyi wa mwana wo gy'ali, nga we muddayo ewaka abaana bammwe ne babaaniriza, nga we muddayo ewaka bakyala bammwe ne babaaniriza, abaami bammwe ne babaaniriza. Njagala mukitwale mukitegeere nti abaana be mukutte be musibidde mu makomera, abaana be mubuzizzaawo nabo balina abantu be balabirira, balina ababafaako. Bino byonna bigenda kugenda on record. Nkiddamu, regime zijja ne zigenda. Bonna ba dictator abasinga tebadduse n'abantu, badduka na famire zaabwe. Nay, you will all be accountable for all these atrocities. Baganda baffe tubanje Robina Nabbanja atuwe John Bosco Kibalama ne bamuzeeyi ddamulira, tetujjako kigere, tusindike tusukumere.